Omusomo guno gumiddwamu omutwe ekitongole kya UCC. Gutandikidde mu ssaala ly'ekyaggwe ngugendeddamu okuyamba abavubuka okufuna emirimu. Wamu n'okutumbula ebintu bye bakola nga beeyambisa omutimbagano mu kifo ky'okukozesa nga bavvoola abantu. Ng'ennakisa abamu bwe bakola. Abamu TikTok, abalala WhatsApp, abalala Facebook. Abavubuka bano bakungaanidde ku mbuga y'essaza lino esangibwa ku kyalo Ggulu mu kibuga ky'e Mukono. Era gwetabiddwamu abavubuka abawerera 10 era nga bano Isaac Kakana gwa Ssenkulu Goni Save. Ekiyamba ku UCC agamba nti basaze okukwatagana obwakabaka okulaba nga ayamba ku bavubuka okutumbula ebintu byabwe nga bayita ku mutimbagano. Nga bakwata videos ne bazikola ne bafuma Obuganda tuli Baganda n'oba nga tuli Muganda oli Buganda kitegeza ffenna tuli ki tuli Dani Mulika nga y'omu kwabangula avubuka bano agamba nti enkola eno egenda kuyamba nnyo abavubuka okumanya ebintu ebyenjo bye bayinza okukolera ku mutimbagano. Bo abavubuka abeteeyo mu musomo guno bagamba nti bayize ebintu bingi babadde tebamanyi tebasobola okubikolera ku mutimbagano. Tugenda mu counties endala, tugenda mu Bete, tugenda Mpigi, tugenda e Kayunga, tugenda ne Luweero, tugenda tuuka Okukozesa, minisita ajja kubeera naawe. Ebintu ku mutimbagano ebisobola okuleeta business, ebintu ebisobola okufunira emikwano, ebintu ebisobola okutunda ensi yo. Fenna nga bwe tuli wano, twateesezza nti buli omu afollowinge munne. Social media handles and platforms that you possess. So all these people are going to be my customers. Jeminisa abavubuka n'emizannyo mu Bwakabaka wa Buganda Oweekitiibwa Henry Kiberuse Kabembe agamba nti ennaku zino omuntu yenna atamanyi kukozesa mutimbagano obulungi abeera asubwa ebintu bingi. Tosobola kukyusa ggwanga yonna, community yonna, bulamu bwa muntu bonna ng'ebintu bina. Tubiina ekisookera ddala norwich Ssekabembe asabye okuva olwaleero okutandika okukozesa emitimbagano obulungi. Mwe mulina obukugu, obukugu bwe buli mu ki? Ekyokubiri ye creativity, bwe buyiiya. Ekyokusatu ye kigambo obuvumbuzi, innovation. Okugunja avubuka mu nkola y'omutimbagano okukozesa obulungi egenda kutambula mu masaza ag'enjawulo omwaka guno.